Ndoza muulidde bulungi olwaleero ekijje President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi mu ddwaliro e Nsambya n'agamba nti kadde waka be bambega ba poliisi ade bayiriddwa mu ddwaliro lino buli wamu nga bajjudde nga bali mu kwefoosinga n'okuyingira mu luumu ye okumutuusaako obulabe era nga bigambibwa mbu wano adde baweereddwa obutwa okujja okukuba mu ddagala ly'empisa erimugenda mu misuwa buyingire Kyagulanyi afe oboolyawo n'okuteeka n'okuba abasawo akalimi oba bagulirira okuba nti nno bakuba Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine obutwa afe abagambe mbu nno oyo naye awedde tugambe rest in peace. Bano babadde bangi mu ddwaliro e Nsambya era bavideo ku Kyagulanyi balabe bayitiridde ng'alaba security ye bayinza ogibiiti nga banga bayinza okwesolesa ng'oluusi abaana basumagidde mu bango ono yetoloddemu nabawe yesolesa nayingira mu lumye namutuusaako obulabe kwe kusaba nti nno ave mu ddwaliro lino ery'e Nsambya asobole okudda akajja abajjanjabibwa. Ati n'abantu bano tubafayirinze bulungi era mabeda tubalina nga tubeekebejja nga tubatunuulira nga tubagoberera buli we badda anafe we tudda osobola okutegeeza ensi baani abadde baagala okutuusa obulabe ku Pulezidenti Kyagulanyi. Era twagala obeetegereze bulungi omusajja ono ono ogula bono yimutemu omu kwabo abasindikidwa jeno Museveni mu ddwaliro e Nsambya ogenda okutusobola ku President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine banengeri yabwe tebategeana kutegera kubanga balabika ebibalaga nti na basekyulite byonna bibaliko byeraga kati taswana kwebuzaabuza kujjako ezo sign ezibalaga nti no babyakwerinda basobola okujjanga ensi tebategeera bulungi era balemu okwekengerwa wabula bajjira ddala nga bebakwerinda bennyini ate sign eyo sijja kujoga negwo munnayuganda ali mu kulaba ekifaananyi kino olaba bulungi era wetegereza era otegeera bulungi ono wabyakwerinda we just nulira okuva ku face ye ku mutwe okumawo era wenkomeza ekifaananyi kye otegeera bulungi nti ono wabyakwerinda gwetunuulira sayini zonna oziwandiike wansi ozitereke sigenda kuzibagamba ate olala basobola zijja kutona okubalaba gwe wetegereze bulungi sayini zonna ezimuliko ziraga nti nno wabyakwerinda ndese n'omulala naye wuyo noono naye sayini zonna ezimuliko ziraga nti wabyakwerinda gwe wetegereze omwetegereze bulungi ojja kulaba ali mu kulimba mbu ali ku simu akuba simu saakwata video kujiweereza bano tebamanyi nti nno Uganda kati ndalamu ekisooka kati kansoke mbawoyo ku kajasikamu bakimanye ennyambala yaabwe embeera yaabwe endabika yaabwe erabika nga yakyavu nnyo nga n'engoye zebambadde zakyavu nnyo eyo nambemu okubalagirawo nti nno bano babyakwerinda ng'engoye tezitukula zaasalaasala zaagubaaguba balabikirawo nno babyakwerinda kubanga biri mu maba yingira poe ne bambala ebigoyegoye ebitategerekeka balabirawo ku mulamwa gumu nti nabo babyakwerinda eyo sayini gye njogedde yokka eyo ne banakyusaaebirala ebirala tebajja kusaba bikyusa tujja kusigala nga tubalaba kati nono wuuno naye wabyakwerinda omulaba ali nno nesweta ne jacket gyambadde eriko nti nno Uganda Police bamuwadde amateeka nti bikawo ensawo tebagiraba amazima ensawo emulemye okubika sayini nevaayo ne tumufotola ekifaananyi kiri kimankula tubba we tata nuuno etumuwaayo ne tumubawa mubategere nti Kyagulanyi okusalawo nti ave mu ddwaliro abatanatusa kuva mu ddwaliro naye asazeemu n'agamba kanve wano lwabano badde bagenda kumuwa obutwa nga bali mu nteekateeka ezikuyinaizinga n'omusawo singa abaatwala shifuti y'eddagala eryokukubwa Kyagulanyi batekeko obutwa okitegedde oba bali mujja kuba mwambula engoye bazambale bagende bajjanjabe Kyagulanyi bamukuba obutwa byonna badde biteeketeeke badde mu pulaani ko Kyagulanyi intelligence gye neŋŋamba nve wano wembeererawo essaawa endala 3-2 maaso nfudde era bwatu bakikoze n'ava mu ddwaliro e Nsambya basigadde baalisazeeko nga buli wamu ng'ate mu ddwaliro twakkirizawe bakwenda kuyingirayo nno badde baliyingidde ery'e Nsambya ndowooza balaba baabo bonna okulagirawo nti nno babyakwerinda and their appearance the way they look the way they walk bakulagirawo nti nno bakesi bajje n'omuseveni okitegedde era bagabi baabutwa bajje n'omuseveni bawambi b'abantu bajje n'omuseveni oshitegedde kati nawe beba uyitanudde Kyagulanyi n'agamba nze sigenda kubeera wano akufiira bwereere ate bagambe muno namanya ate n'ensirika sigenda kubeerawo era nga bano loopu gyolusonyi naboogeddeko nti bamwa bawaliriza Pulezidenti Kyagulanyi okuva mu ddwaliro lino njagala obuwuliriza ebigambo bya loopu gyolusonyi ng'ayogera ku basajja abo abatemu abasi abakumpanya abalyaki abawadde baweereseddwa mu ddwaliro wano okutuusa obulabe ku Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Wuli ebigambo bya loopu.
nasaba oba sobola kumusibula kubanga embeera wano ebadde etandise okwononeka mu bufu kubira ddala ekiro wabadde wajjawo wano ba state operatives nga bali mu ngoye za leeya nga batiseetisa eddwaliro mutuwe medical records medical records zinakubira za kyama za mukyala we ne famiry naye nga balemerako ekyomukisa omulungi eddwaliro ligaana baabadde bagezaako okwaccessinga room gye yabaddemu naye abaana baffe security nga babalemesa nga bagoneka kati kiki mwagala exactly mwagambye nti omuntu ono yaseeredde n'agwa kati mumwagazaaki lwaki mumulumbye ne mu ddwaliro gyali mugezaako okuyingira ekisenge kyalimu kiki exactly muleetera abantu okulowooza nti obaoliawo mulina ekigendererwa kubanga mwamutuusizaako bulayo mwamutuusizaako naye ate ne mu ddwaliro ne bamugoberera nga bagezaako ne leero nga bagezaako kwaccessinga ruumu ye by force so kati yasabye olwokukyagulanyi yasabye eddwaliro ntengeri ku fragments buno gye babuggyemu basobola okumujjanjabira ewaka ne bamumonitoringira eyo kubanga wano embeera tagitegeera obaoliawo bajja kusinza amaanyi abantu baffe abamubaddeko bayingire ruumu ye tetumanyi kigendererwa kyabwe ekyomukisa omulungi eddwaliro likkiriza asibulwe bajja sigala nga bamujjanjabira ewaka nga bamumonitoringa asuuke naye tugamba gavumenti muleme kusindiikiriza bantu ndowooza obiwulidde ensonga gyowulidde lofu naye agyogeddeko nti basindise oba security operatives okuva ekiro nga baketta beefoosinga ku mpaka okuyingira mu luumu pulezidenti Kyagulanyi gy'abaddemu nga baagala kubeera muli nga baagala kukola bya kifere nga baagala kumutta baagala mutuusaako bulabe n'agamba no sijja kubeerawo jaga wetegereza akatambi kano bulungi nnyo kave ku ntono paka waawe kakoma olabe nti nno baabo olaba batuddeawo bonna abo babyakweyina balina mu kwebiliifinga njagala okalabe bulungi manyi obadda tubikwata mu ngeri ya bubba nnyo naye nga katuwa obujulizi olaba obalabyabo abo babyakwerinda obola abatuddeawo ku ntebe olaba kuliko n'omupoliisi ayambadde ddala uniform abo babyakwerinda bonna ng'obalaba omu babiri basatu bana bataano mukaaga kuliko nno n'omusawo w'omuddwaliro okitegeera naye bamuleese bamutaddewo oku ayambadde ng'abasawo kati ayambadde ng'abasawo bamuwa engeri gy'agenda okubbamu so ku basawo abayiteko asobola twakukyagulanya sentamaa mutooseeko obulabe olaba kati bye bitusiza pulezidenti naga babatandisina okuyita mubasawo bwe banantuukako nga baleese eddagala okunkuba eddala tebagenda kunkuba butwa n'agamba likooti nve wano bwe batukira okuleeta omusawo ne bamuteeka awo kiba kitegeeza kyawedde dda bawadde dda omusimbi kino kinyongedde nze okunnuma ku ddwaliro ly'Ensambya okuba nti mukkiriza abasirikale okuyingira munda mu ddwaliro nga waliwo omuntu ali sensitive nga Kyagulanyi temuli serious oba ate lubaga ebadde feya mukko okutagula badde ajjanjabibwayo nga tamala gakkiriza abasirikale kuyingira munda naye wano Nsambya nemukkiriza abakesi abatemu okuyingira munda mu ddwaliro pulezidenti Kyagulanyi gy'ali bamutuuseeko obulabe temuli bangu nno nammwe era bino bye bitanudde pulezidenti n'agamba gundi kanve wano bano bagenda kunzitira wano singa seerwanalwanako singa seefaako singa sitaasa mbeera eno ng'obudde bukyali bano basajja beesomye okulaba nga bansira mu ddwaliro zezo ensonga zasinziddeku n'agamba kaaveeyo adde waka emagere ate tulabe nga ajjanjabibwawo specific atana kubanga ajjanjabibwa basawo b'Ensambya tebalina okubanga bamujjanja n'abagakani basobola omujjanjaba n'ab'omu America yose basobola omujjanjaba n'ab'e Germany nabo basobola omujjanjaba kubanga tetumanyi tetulina sure zino essaawa zamaze mu operation n'eddagala badde bamukuba nti oba temulimu any foreign chemical tuba tebalina kye bamikisinze mu ddagala eryo nga kigenda kumuwekenenga within time babo badde banoonyawo webamufunira webamuteekera mu fix bamuteekemu obutane nga babuliddwa okimanyi nno Nadduli jakana Nadduli Sulaiman bamuwa butwa nga bayita musawo yali amujjanjaba musajja watu n'akatuka omutima n'afa kati nakyo Kyagulanyi basobola okukimukola n'olwekyo twandibadde nga twanguyiriza mwenna gye muli abantu abannayuganda abali mu America abali Germany abaliwa ne tuteekawo embeera pulezidenti n'asobola okufuluma eggwanga ng'obudde bukyali n'agenda n'ekebejjibwa ng'obutwa nga tebunna bakkula kubanze siri certain siri sure kyandiba nga mbu
bamutaddemu obutwa nga basajja basiniikinze balina bafulukumisi wafulukinze ne bajjako eddagala li baddemu omuti omukubwa ne bateekako obutwa n'akubwa butwa kati nga verisuni agenda kuba ng'atugendako. Nze nsaba ku kino ekibadde nga eddwaliro likkiriza abasirikale abatemu ne bayingira munda mu ddwaliro eritakkirizibwa nga si balwadde si bajjanja tebalina gwe bajjanjaba ne nebakkiriza ne bayingira mu ddwaliro munda. This is a great sign. Ntino chakwanya no banga lwechi mtu usiduwako. Wadenga tumudu sizeba mkwadu sio mangu na jidai mwaka. Na ye within those hours zawa deyo. Tetumanyibi mkwadu duwako wati ba mikisinze mwobu tuwa somewhere anywhere. Nurecho usino fulumia president ingo. Vude uchari tumutwale mduwa liye itengere de. Basolo kumuna azomu sainga uchari ila wakeweje. Wabango utuwa mwebuli basolo buzi hizo kutamala bitundu kumono na mangu. Hale kutoka kumuta nga situese kidewa dakayawande. Babano Abatemu president ya gavumenti asigenda kubeera wano kanzo wano nzire waka abatemu benda abetolodde bulwamu abaagala kuyingira mulumu yange banamu kirabaagala muki naye nga tefe tubalina nga tefe tubalaba yaba ebifaananyi bino byenkuwanga byenkulaga abatemu bategeere abatemu balabe abadde bakola efujjo abadde baagala okutta president Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine ne mukama ndezizaabwe nayagamba eddwaliro kuwamu wewaawo musigale mukole ebyammwe nze ngenze wange naye ekibuuzo kiri nti within the due process nga bamuteekako eddagala nga bamunaaza ekiwundu nga bamukuba akayisa akasannyalaza tewali awo bamukubiddewo kukubutwawo awo bali nze sikyayesiga abantu b'e Uganda sikyabesigirako ddala n'omunaku n'olu abasajja bayinza okulaga nti bano naye ne bakutta bwato ne saasumba bwe yafa ng'abantu bonna balina baabeesiga nera bamuwakati wakati ne bano nze sibeesiga bantu baafa amalulu ga ssente omusajja anzo banga abantu tena abawa ssente ne bakuba Kyagulanyi obutuwa. So I'm not certain era nga sibikkiririzaamu era nga siri happy n'omulundi n'ogumu Kyagulanyi akuba happy nga soso atwadde ebweru n'akeberebwa ng'obutwa temuli mu mubiri gwe bana amalwaliro ga Uganda ago gaafuuka kattiro ezo zaafuuka ddiru basalizaamu ddiru ne batta abaana b'abannaabwe kati nange simanyi oba president Kyagulanyi tebamumaliriza nga just tulinde start demuka bannange woowe baakikola batya woowe naye nga bakikoledde Nsambya awo toeva no tomanya soko kubanga kituufu nga president waffe baagala kumusanya wane nga wayisa mu ddwaliro kati n'olwekyo twebakala bakalaba nze ekinnuma beeba n'abasajja mbuuza baayingidde batya ne bayita ku geeti si bano baddebaze kuwa security eddwaliro Nsambya lirina security kati bano badde bayingira kukola ki okitegedde baabadde bayingira mu ddwaliro kukola kiki oba nfuna mu ddwaliro badde bayingiramu bakolemu ki ekyo ekibuuzo kye neebuuza era kye njagala ntegeere oli ajja okugamba mbu basirikale bajjoero sino nyina edda maama abasirikale jjoero tebambala batalero tabanga omusirikale wa jjoero era abasirikale jjoero basigala bweru okuggyako oli amubeera ku lusegere ne munne bokka be bayingira munda gyabeera ati nabo bafuda basigala ate abaana banufu babamanyi bulungi nyo so yonna ebamanyi abasirikale bajjoero naye ono twali amumanyi ne banne twali amumanyi wabula mbega gwe basindise okujja okubega n'okutuusa obubaka okubulayo Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine be bano ffe twabategedde twabaguddemu era president kyavudde asalawo nti kanve wano ŋŋende kubanga wakamba seefu nnyo okusinga nga ndi wano mu ddwaliro webamala gajjawe batofwa bagenda kundeetera obuzibu bagenda kunzitira bwereere ngenda kufuna ebizibu bya bwereere nafuna emitawana gya bwereere bwatyo president Kyagulanyi Center mulo batibwani nasi ulayo nava mu ddwaliro eri Nsambya nga tesigidde kawande olw'okukyala temu bano genoso bino byasindise abadde beesobola okulanga bamujambulamu obwensi abadde bali iga nnyo badde bali redi okulanga bakola kyonna ekisoboka Kyagulanyi abikwa bubikwa tibannanga eddagala liganya okuresponde nga afudde bwe badde baagala era kibadde ekirooto kyabwe naye simanyi oba kyakomye kizoba nga kyagenda mu maaso kuba situmanyi kati biri ate mabega eyo ebadde bitambula nga ebaluka enkwe zaabwe kati tube bagumu solo okuwangula nga tujja kuwangula ku buyinza bwa Mukama bano bonna Mukama katonda ajja kuba tusasulira ajja kubasuula eddalu ajja kubeebasa ajja kuba bulogotanya naye naffe nga tugenda maaso kimu kitambulire okusinza ku buyinza bwa Mukama Katonda waffe mbaagala nnyo Mukama bankuumi tujja kuba tuddamu banange mweraba.